الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أتندر زب الله سبحانه وتعالى يكا قتسان يكتند نما تند مجفو تمسابة سبنغاني من بكوشو نبو محمد صلى الله عليه وسلم أبو لغاند بكرزا تولي كنسونغا يا هجومو أهل الباطل للمنهج السلفي وكلهم بيبوا نو كتغوميا نو كغوتالو كوابا بابوزي كنكولا أيج سلف ونكولا النبي محمد صلى الله عليه وسلم نبا الصحابة بتوغا أمبا بابوزي تغيزا أبا كافير متالزامو ني أبا يامكم بالنافوسي وكذلك نبا أهل البدع والأهواء طالبا amakubo ge bakozesa ntulaba ebiraga anti enkola ya nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam irwanyi siwa era egudwa ko talo ne kwa wenyinyi abagamba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah olwayi tugenda kulaba ovanjalo kutegeere ebyo nabi yonna famal hal tuina kola ki okulaba ngenkola ene etasibwa era ngebona obulabe obujitekeddwako wamala ilaji era makubo kyagatekeddwa okukwatibwa okutaasa enkola eno ya nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ilman tetwerabira nti okutaasa enkola eno kuba kutaasa busiraamu bwennyini kubanga eddiini entuufu yeeyo eyajjibwa eyaleetebwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ekkubo erisooka ku nkola eyo alamalu على وضع كتاب يضم تراجم الأئمة السلفيين والسائرين على منهج السلف عبر العصور تغامبا انتي اكوبيري سوكا كوكوبيرا انغا توكوتيكاو وواندي كوا كتابو انغا تشينيونيولا ايرا انغا تشيراغا ايرا انغا تشيرامبكا ebyafaayo byabamanyi abatukulembera mu basalafu okubeddala ku basahaba ne batabiin n'abazi batambula mu bufu obwo ng'era bwe bawandiika ebitabo byawandiikibwa ku basahaba wakadhalika ne batabiin n'okutuusa omulembe guno ng'era bivuunulwa mu nnimi ezitegeerekeka eri abantu abo sina kyokka n'okuwandiika ebyafaayo byabo abazi batambulira mu bufu obwo okuva ddala ku bayimaamu abana kubanga abantu abasinga balowooza nti aimmatil fuqahai al arba'a tibayimaamu abamazaahibu ana bakomeke ne fiqihi tebaali banzikiriza nga balinga bagamba nti enzikiriza yaabwe teyali ya busiraamu era yabasalafu ababakulembera sina kyokka wanaqlu aqwalihim n'okujula ebigambo byabwe ku nkola eno nga enzikiriza zaabwe ne fiqihi bagezaako muzimbira ku kitabu wa sunna bifahami salafi assalih sina kyokka era ekitabo ekyo nga kirimu n'ebigambo byabwe nga tubijjulula kibeere nga kitegeerekeka eri abasiraamu kutwaliza wamu sina kyokka n'abalabi b'obusiraamu nga beyawulidde era ekyo kibeere nga abantu bakimanya era kirimu n'okulambika nti enzikiriza ekisalafu si nzikiriza sheikh al islam ibn taymiyyah rahimahullah yekka نبي القيم الجوزية رحمه الله كا إرسل ذكرزا يا إمام أحمد أبا محمد ابن عبد الوهاب بل ذكرزا يا أبا من يابا كلهم بلا كوبجة بجة إرسل ذكرزا الشيخ بن بازي أبا الشيخ محمد بن صالح الثيمين أبا ذكرزا الشيخ الباني أبا الشيخ مقبل أبا سين تجيرا أبا ذكرزا الشيخ صالح الفوزاني نشيخ صالح الوحيداني نبنا ولا لا oba sinzikiza ya duala arabiya sinzikiza ya adawlatu saudiya ngai bagama nti dawlatu saudiya egruminga bawahabiyun oba sinzikiriza ya musomedde saudiya yokka tebatekeddwa okusomesa enzikiriza wa inna manzikiza yabuli ne agamba la ilaha illallah muhammadu rasulullah olwekyo ogwo mulimu ogutekeddwa okukolebwa senga tufuna asobola okunyonyola enzikiriza eyo kubeddala mundu zamani sahaba ila yaumina hadha nga balaga tarajumu za aima abo n'ebyafaayo byabwe n'ebigambo byabwe kubeera nga banyweza era nga balwanira kitaabu
والسنه بفهم السلف الصالح اكو كبيري نشر العقيده الصحيحه وكساسا نذكرزه نتوفو القائمه على المنهج السلفي اميده كونكولا يك سلفي نيني موسيو نافي انحاء العالم موسيو نايونا ngatich manjido wa al-aqidatu sahiha wahida nzikizentu feryemu wa sawtu ashabiha wahid nedoboziri abali kuzikize yemu bonna edoboziri abiyerimu o Uganda e Kenya e Tanzania e Saudiya e Iraq e Sudani e Somalia bonna jaksanga nge kigambo chawe chimu ku Allah jalla wala ku Nabi Muhammad sallama ku sahaba wa hakadha sina choka wadifa anha nokujirwa nirenzikirize eno kulabanga tujijjako obuchamu bonnano obuze obujitekebwako ekyo kusatu izharu tanaqubati haula okole sokonagana sina chokka wafadhhi mukhattatatihim nokoleka enkweza abuze batekera tekera ummeno okubiranga bagezaako kubuza abantu mathalan مخططات اليهود تيكا كولسا نوكولاغا بسلامو تيكا تيكا زابا يهود زباين اليا بسلامو مزو وكوانا فيا نغا باين جرامو بوبا نيني نيني نغا بسي نيكا ومستشركين وبيت ومستشركين أبجا بسمو بسلامو بس ولوبو تابوليدا موندا مزو وكواكو ميلا كوكوتيا بس ولوكو ويلا نغا بابا لمسي بوكو لسا الديني ياوي muzo mukweza abwe okubata ekake bitali bitufu nokubatemerera nokubafuula bannalukalala kubaita abatemu okubata ekako bulicho nachonna mugamu kumakuba agakozesebwe Uganda kokuba anti buli enatto omuntu oba wategwa bomu baga abamusiraamu ekyo nekisaasaana mu ntegera z'abantu nti abasiraamu batega bomu era ebatira abantu bemage era bebaluwa okusanjaga bebatugamba ebyebijambya bagamba abasiraamu bebatega bomu bagamba abasiraamu baba obanka jibamenyo bensimbi zibidda bagaba basiramu era nibata kumakwecho nokubanyigiriza ngaba sibira obwerere nokubera ngabateka mukanyigo noktuko okubeshambisa adini yabatuke okubera ngabajeshamba ngaba kibade kyabeka kama bigakwali tinabashiramu batari batanso kwambala misalaba abamu nokujutunda olokwekwe kanga bagamba tabashiramu bayiganyizibwa nurejo ezo takhtitat enteka tekezo abayahudi baseka tekadda omuli okutta abamanyi b'obusiraamu abasomesa zikize entuufu n'okubanyigiriza bwebabeeranga baganya okukolagana nabo mu kuvumira bwebabeeranga baganya okukola nabo mu kuvumirira obusalafu bwebabeera baganya okukolagana nabo mu kubeera nga balwanyisa eddiini y'obusiraamu walidhalika min mukhattatatihim muteekateeka ze balina kwekubeera ng'obusiraamu babufuula lunkupe nga abasira bafuula balunkupa basabiriza kyovula abantu balina bajenti baabwe nga waliwo okutunda mizikiti ne awukafu z'obusiraamu zonna era mujja kwesanga nga constitution ze zikolebwa ku bitebe bya waggulu emigaso si kuba nti eddiini y'obusiraamu egenda mu maaso innama kutuukiriza bigendererwa by'abayahudi ne abateekawo interreligious council abasiraamu babeere nga bafuuka basabiriza ebyabwe biba birungi ng'ebya Idi Amin Dada yawa abasiraamu babeere nga bebajjako basigala abasabiriza era abatalina ke balina ng'ezo nteekateeka zonna bazirina kati kitukakateeka balikole tufu okwoleka enteekateeka abalabe b'obusabuzi balina abayahudi wakadhalika n'abannanfusa abayambako sina kyokka ne bannabida omuli abakhawariju omuli abasuufi omuli abashiya omuli abakadiyani nga tweleka enzikizaabwe obufu bwayo nawabwe twawukanyuna nabo suku bantu bayinza okuba bambala enkofiira era nga bazimba n'emizikiti ne bazimba n'ebifaanaga n'emizikiti abashiya betwandiise al husainiyat naye nga jo tegibeera mizikiro giyita husainiyat bambi obusiraamu ono wabulijjo alowooza nti basiraamu olw'okuba nga basoma qur'ani bambala n'entalabuusi naye nga twabanko basiraamu kati ekitukakataka abooluganda okubeera nga tuvaayo okusaasaanya enzikiza eyo n'okubeera nga twolesa obubuze n'enteekateeka abalabe ze bakoze eki zibateeseteese n'okukonagana kwe bakonaganamu kubeera nga tukolesa nnaku zino waliwo abatera okukozesa ekigambo obusiraamu obwa wakati obusiraamu obwa wakati obutali mbu kukolera ku Qur'ani wadde sunna ate nga mu ngeri emu tebuli ku nkola ya bubuze bannange kyeri busiraamu bwa wakati etteeka lya Allah erigamba wakadhalika jaalnaakum ummatan wasata tekitegeeza wasatu
Baga mantu wa satiya. Tekitegeza kunywera kubuze oba kumira mazima. Wa innama kigambo wa satiya kitegeza kubeeranga oli ku mazima era ngo ganywererako. Kati nazo nteekateeka we ziri era zigenda zisasaana. Olwali waliwo enteekateeka ez'abaganda ffe abandi badde abasiraamu aba wakatikati nga basomye oluzungu bateekawo sharia nga ziri mu kifaananyi kya mpale na shati bateekawo obukaaya ayambala empale ne shati nateekaka kakaaya nga balaga nti ennyambo y'obusiraamu eri modernized ama ziri ziri jilbabu eziva kugulu ku mutwe paka wansi nga baleza ebibalaba ebyaba mu sibira mu bbwa era abalaba omusajja asande akwate ku kirevu kye wahakadha n'obusiraamu tusobola okubumodernizinga ne tubuteeka ku levo ey'abazungu newankubadde nga tetuli bazungu. Tugamba nti obusiraamu buli modernized abooluganda. Eddiini y'obusiraamu eddiini yaseeka okutwegeera modernite era buli kyonna kyesomesa ebeera modernite era bugonjufu okujjako abatamumanyi. Kakati enteekateeka nnyingi abooluganda hata n'abagamba la ilaha illallah emu tubikola naye nga tumanyi nti tuli mu nteekateeka z'abayahudi. Kati ekiruka katako ku ahlul haq السلفيين إظهار تناقضات هؤلاء وكل سكون جنا قاوي وإظهار مخططاتهم نو وبيان مخططات نو كلاجا نو كولسا وفضح مخططاتهم نو كولسا نو كوباسوازا نو كتيوبولا نو كوباس نو كوس أوكوريكا إن كوزا بزبالينا اليوم سلام من تك تك زابوي سنقولنا وجود مشروعات دعوية وكبتك وين تك تك يا الدعوة teko mashruu'a ya da'wa ngechigendera chayo nga etek erwana kulaba nge tasanzikirizo kusinga kwa ukana kwa mashruu'ati zetuline singo bunji barakallahu fiikum Allah watelemu abawumu mukisa taba silamu nalo bazimye muzikiti Allah abawumu bulunji ne kicha kiri muzikiti dale muzikiti ajo jizimiba kusomesa muzikiriza oba kuzimya muzikiti gwafu kamulimu nga abantu aguli yako kaguliddeko obata akasawa kamu pakatekamu akasoka semita kamba katekamu obugali munana dalago gwabazimba muzikiti era kale guma lokuzimba bichee bishomesebwamu obagulekewa muzikiti ajumjirekedwao tejiri muna bashala tejiri kona imam ejimu tejiri kona biyigo watakedo kubao mashruu da'wiya nge manyidwa nge tekateka zayo za kutasa zikiriza ngaba tuteka amanyi mukizime masajid wakadhalika tuteka amanyi baganda bange mukutasa zikirize ntufu wakadhalika sina chokka echo nokubenanga tubera bumu ngaba liko ahlul haqq abaliko mazima okubera bumu okubala obuntu obutonto nobutera okutukayanya ne tutera ne tweyabyamu ne tweyuzamu amu nokubanga abala abatunide mani hajeno baba likimu kuberanga batulwanyisa abasufi abakadiani abakhawariji abarafida bonna bali kimokuraba ngabalo anyisa basalafiye chokati basalafiyini fe kan katono nyoka twawu katwabuluzamu nekatukutulamu badala minan nusuhi fi ma bainana mfacho kubelanga buli muntu alungamya munne nokubera omusimbu jali nokumuza kumuchi kumulamwa echiyo kutano baganda bange annusuhu li haula'il munharifin okubera abesimbu ere baganda bafa bavudde kumulamwa sina chokka wadhalika min ajli iqamati alhujjata alaihim ngachitukola lokubati okubayimiriza ako okubati okubayiranga tubajjako okwekwasa sina chokka la'allahum yarji'una wa yatubun wala basobola okudda ku mazima ne benenya kitukakataka bo luganda annusuhu lahum okubiranga nansahuhum wanwajjihuhum nokubalungamya eri amazima wasabura ala adhahum nogumira ebinyizo byetubafunamu oba oliawo ne badda kumaki kumazima kyetukakatako ngafa bali ku manhajil haq okubeeranga tubanyumira amazima n'obujulizi bwago awatali kubeeranga tulumbagana muntu kyekinoomu okujjako yavuddeyo n'alumba amazima era nasuka kkomo fayuraddu alai tujja kulaba kuzimu kumakubo enkweze bakozesa nga yushanniuna ala rudud bavumira nnyo okuddamu omanyi kwabazeemu munne kakiruka katakwa nosohuli haula'il munharifin abavudde kumulamwa abadde abasalafu ne bafuka banabbidde okuba naswaha ne banabbidde okubeera nga tubakolera eri obusalafu n'abatali basiraamu okubakolera eri obusiraamu kituka katako baganda bange
la liqamati alhujjata lahum tuberenga tujjao kwekwasi liyahlika man halaka an bayina zikira zikire kubulungamu nana rungama lungamire galungamira kubulungamu nacho baganda bange chituka katako nsonga yo mukaga ataswilu lilmi okutekawo almabni ala almanhaj mutakamil wa ma'lum أن أعظم ما يواجه به الباطل والبدع والانحراف الدليل الصحيح. أكتئك وأنت كاتك أكسما علم، أنسما أنتوف. أتاريكو كولي ديزا. أمي ديكو بجوليز. غسي كولي ديزا كوكابو أكسما كنيني ومتاتجرو بجوليز. إلان غجاك سولو كتبو توسا. موتو سنتوف. مفتشو كروانا غانا. نو كفما غانا. وابرا تكوي أنتو مسا أنتوف. Ngabu waba wa chichamu, chijizi wawe bidalili nisahihi. Nobu jiriza utufu, ngatuko sabil hikmati wal mawidhati lhasana. Ngatuko sa hikma ni mawidhati lhasana. Katicheke do kubila nga chukula baganda bange. Fena buli omu, kubila nga no asil, ta asila ni ilmiya, kubila nga tuwete kateka muilmu. Kubila nga terichiru wa nyisabu buze, na bidai, na kufakumula mwa, ngabu jirizi. Obujulizi obukopso bulo kubera nga bwinganga obuze ne bidai ezabulingeri hamno kuba ti universities obusilamu nyingi mu Uganda ne musiyonna jamiati obusilamu nyingi erabudde mu jamiati obusilamu waliyo abatulabul ilmi banji bamashayikh bafabasoma obwalimu eranga ekigendo chabe kubera nga bakomawo babirenga basomesa mazimago naye ekibuzo kiri fama atharu dhalika aljamiati obufu wa jamiati ezo bururudawa mugwanga ya feri ya Uganda ba msasati ya feri ya basilamu ma kathratil maahad maahadi zo basilamu mpitirivu mu Uganda fama atharu hadhihi almaahad maahadi obufu wa maahadi ezo bururudawa eroja kusanga ngo rusi almutasaddun abavuddeyo okutasodda okubera nga balwanira mazima n'okuvumira obuze atenga balala nnyo alladhina lam yatakharaju hatta min aljamiati abatafuluma nkwa de mujamia fanaqultu gamba aina haula baliruddawa alladhina takharaju abatakharaja bafulumira mu university za busilamu ahadi za busilamu nibasubu cyabo nabutegera ekyo nakitegeza Obole awanzo kwa taksiri obukendevu mutakhtit mukuteka teka ne tarbiya nokuraba abanabira ngabata sedini yawe shi Allah subhanahu wa ta'ala mumasa chochitegeza twateka doku bawo enteka teka eyawulide amuno kwanga jamiati ezo university zino mugaso munene nnyo era zikoze munene nnyo kufira ngazifulumya abantu mugaso era abata sedini eno nebo tulira kuba gudde okutasedini batono nnyo bogerageranya ku kubata navayo ila watana sutura mutwe nocho chegeza tuwate kido kubawo manhaji taaswili la ilmi teka teka yoko aswala ilmiya wantua suburu kuwiranga bafu na ilmu imilide ku Qur'an ni sunna bifahami salafi salih insonga ayo musamfu assalamatu min kulli athari intikasati wa takallubi alati tusibu linsani fi kalbihi wa amalihi wa ilmihi wa daawatihi Ogeza kufena nzinawe okuona obufu obusonga songa obunza tuvirako okuva kumulamwa obunza tuvirako kuchuka eraba butero okuberanga busa bulokwaye okwelambika obo kuyingira kumuntu ogeza kokwala ensonga obo bintu byonna obo obuntu ntu obusa lokuvirako kuchuka nobirango va kumulamwa ngobuntu obusobola kubera nga tuathiru fi qalbika buchu somtimago wa ilmika wa ilmi jobadolina wa da'watika wa da'wa jobadokola wa malika de milimu jobadokola eja da'wa ne jije jukutalizamu min hadhihi al-umur mubim kubyo ebinza okufuka esonga yantikaso omuntu okuva kumulamwa kathratul julus ma'al al-muntakisin okutula nyo naba naba fotokoba banafuwa abantu abatachaina subi mudda wenu olwobunji bwa bononefu tokitiza nyokutwa nabo abakumala mwa amayi nokujja mu fuse gono okula chi
Unokula dawa chikachi, kuseka dawa, kuseka guni dawa jiakula. Uloza kwa chucho zuo kusinga, kwa sumeseza nyo kusinga seka fulani. Abantu afanaga na metotu ulana bo, kubanga kadi ya kunu, saba abanda solofu kensonga, okuna fuya kudawa. Wakadhalika, okutula naba mujirimin, abono nefu. Minal mashaykh mba maseka na watali wa maseka anga abono nefu. Ngabonobo ina suna na joltaza miyankole usila mnajota demu mkola nga yuthubituka nga tebagenda lam yuthubituka tebagenda kunyeza lam yuthabituka tebagenda kunyeza kusongayo era tebagenda kuwagira wa inama bagenda kuja mufyuzi no kuogera obubi no kutyobola no kulaga nti toyina kiwatanise eroja kunafuwa sigwosose negundi ali musalafu nyo kakati munabida tetula nabantu afana wetu min hadhi al-umur muzibu kusonga okulinya mukibune banabida omuyingira musimanyi bino kwega tasimanyi kudde nkuderi ebyo nabyo bisobola ofuka ensonga ekoletya enafa maalumun kimanyiddwa mu nkola yaffe kimanyiddwa ne Uganda teri basalafu bali begase ku banabida nibabira successful wabula lubera munabida yasuza basalafu bonna bato abanabida olwalira amanene mu gwanga bali basalafu Nema bagina natandika kutwala banabida li ajili almasalih ulwe migaso jebala bambu jideri dawa nejebali bafunike ulwe banabida wad'una lil bid'i ila bakoleri bubuze badala min an yad'uwa ila sunna ila alkitab wa sunna fecho koleri qur'an na sunna katwakoleri bubuze nalecho kuchi nyokutwa ne banabida nokuri nyamukimu nebigenderero byenja wulo sibibi okwegatta ngai bagamba sibibi okufuna emigaso sibibi neifanabe ebitogenu kakana ngomuntu azikiridde ensonga endala ezinza okuvira kwa omuntu okuberanga yeke nyine omutima gulu ala neddawe okunafuwa kathratu hubbul mal kwagala nnyo emmaali netugisusa tutandwe tukoma olairo fenna badduati tugezaako okulaba nga tuweera mu kifaananyi ekirungi abasiraamu awamu nnaasi abasiraamu batulabira ni wakulaba nti shekho yali successful mudawa ye walaba avuge muruke nene weti era nga olwokuba nti naffe twagala tufanane kibafanana ne twagala mali olusi ne tuka nokubera nga tusukka ensalo salo za Allah mukufanane kifanane kifanaga no wetu olwokuba nti batunyoma bono baba kwisha kumukoro ba mudarso nga topakize bakwisha mu amaso ne twagala tufanagane mu kifananye kirungi etukuke nkomo mukwagala funa kifananye kibatwagala mu kirungi bagala ogende ngo ne busumuzo bo package eranga bajja kukola abantu oli successful era bajja kukola abantu gwe muntu atekedde okujibwako olokwagala okufa kwa fana kifananye echo kifananye echo ne tusukko kusukke nsalo salo za Allah subhanahu wa ta'ala mukunganya edunia nacho kifuse songa ete mitima nokujonona etukoka bitashani nebitutandisani dekola olokubanga tutekedwa okubera obulungi ukadhalika okuberanga twagala amajorobera okushinga okwagala edini yaffe nacho baganda bange tugezeeko kuona ebintu bingi ebizo kuvirako omuntu okufuna intikas okuva kumulamwa nokubiranga anafuwa ebisobola okubiranga bikutuka binafuyo mutima oba mudawayo oba emirimu gyokola oba hatta nokunonya ilmu ensonga je tugenda kusembyayo athabatu ala alhaq ayyuha almu'minun okunyera ku mazima bange mabakiriza الثبات على الحق يا اهل السنه وكنيركم مزما ابانغ اهل السنه السلفيون تنيركم مزما دبيرا تجكيره وكنيرا با اصحاب الاحزاب باصحاب كوجب محمد صلى الله عليه وسلم غيبا نيرا ان الله جل وعلا باتجمز القران وسوره الاحزاب الله غرم ولما راى المؤمنون الاحزاب قالوا هذا ما وعد الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادوهم الا ايمانا وتسليما دوش بغانا بانغي تجا كونغيرو كونغي كوتانيا سونغا يا ثبات وكنيرو كمازيما ناي توغامبا تنيرو كمازيما تنيرو كنزكيزنتوف
tofuka munabida, tofuka musufi, nebikaya wa sufi wana wafi Uganda, tusinga kuwa na abakadiria. Watambira kukule chisufi ya Abdul Kadir Jailani. Oba shadhiria. Oba tofuka murafidho mshia. Ngaba kulimbali mbaba kubuza, ntogenda kubela min ahli albayti, mubantu benjuwe chifwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Abantu benjuwe chifwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Tiba gula bagule, oba tiba panga wapange, wa inna maluyolu liyo, uweshiba Allahu jalla wa ala, yalu setinga, yalu panga da. Tubuza abuzi wa, noda mkusome duweze chukutula singo, noku abiyarumbe, noku da mauledi, uruwaba walimu abafunule minto, enzifu nitali ntufu. Nga kumunembe kwa chifwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, amauledi ge, yagakulanga na kusiba lwa baraza nolu okuna. Togenda mkusome duwa, nga bakulimba kulaga, tibalumilo nyaba fubo, nukubiranga, bagobeiro mbaka salama, songa nabigo bagobeira, tasimanga kuduwa za chukutula nsingu wa inama, ya tulaga iwe tibalo kukwela mafune ibaga saa, okusinge nteka tekezo. Nolecho, la takun mutashayye, tobeira mutashayye, mushia, olwenzi kizaziba gamba, tobeera mubutadiu, tobeera mukhawariji, nga bakulaga, tuyino gendo kutase dini, ero genda kuingira jihad, uguingira jihad, ugenda mujihad, ejanawa mazo kujifuna shortcut, bakutwale mubintu wetani nako, mutuwe na maguru, ngufendo firo buwele ofe, miita tunu jahiliya. Mutalo mkisago nukutegiza niti jihad, eteki doku bila tahta raya ta imam, wanswa bendiri ya mkulembeze, wabusilam, baada za istiidad, ngate, waluo kwete kateka, okujufu, kubagenda okulwana okulanyisa omulabe nabo bebagenda okuleka gaulwe nteka teka atesi na chokka nokwa kuzobunja butunulirwa kujihaje tugenda okulwana katugo jihaje ogenda okulwana yachi yakuja ko mukurembeze mukafiri owa yakubera ngashiga mu cha Allah cha kibera waguru nuracho baganda bange tobuza buzibwa nobirango bakumulama nuracho uthbutu ya ahla sunna tunyira bange ahla sunnati wal jamaa kumazima insha Allah taala kubango umemuri okwesima Allah jalla ala yagamba musurati al-an'am aya 15:3 yagamba wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu abange nilikubuli yange goloko fetufu muligoberere wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili temugobero bukubo kubo niyo bajja kukubulie no bukubo kubo bugenderwamu bwe bukubo kubo wabashia wabakhawariji wabazikir kalenge wabasufi waba kadiani obukubo kubo obobo kubo kubo wa inma siratullahi almustaqim siratun wahid kubulya allah golukofu dilimu we kubo elia manhajil kitab wa sunna elia elimi de qur'an ne sunna bi fahmi salafi salih ngatu bitegera ngaba sahaba babitegera ne batabiin nabazibatambula mbufu obo nche songa chembezayo chembezayo athabatu ala alhaqi وكنيرا كمشي كمزما وتجوك تاني كم يقول لك إن شاء الله تعالى سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.